kitwogerako olwaleero ya nuclear twogerako ekintu kino kisima mu ttaka uranium kintu kisima mu ttaka tekirina nafu mu Uganda kakati kisobola okuyamba naye obusobozi bwakyo okusobola okujya kyetaaga nga okisomyeko naye nange nkimanyi nakisomako naye nga kivaamu kikola amasanyalaze okusinga gwe mulimu omunene ate amasanyalaze ago negakola ebirala bingi naye nga bwe muwulidde era kikola ne no waliwo n'obuntu obulala obuvaamu obasobola okufulumya nga bakozesa nuclear obuyamba okujjanjaba kansa n'olwekyo nuclear ye mugazi okola amasanyalaze asobola okweyambisibwa okujjanjaba kukola ndoza electromagnetic waves eziyinza okujjanjaba ate ebirala oba rays ezisobola okujjanjaba ebirala zisobola okuva mu ekyo so kigazimu naye nga okusinga kati kyebogerako kyokufulumya amasanyalaze kivaamu amasanyalaze mangi nnyo ekintu kino ekya nuclear n'olwekyo era kiyamba nti bw'ofulumya amasanyalaze mangi ate oba omaze okuwa obanga guddewo oluggi olw'amakolero kubanga n'owakakolero akatono amasanyalaze asobola okugasasula gabeera cheap sanyalaze gasige gano gatukozesa gano gabeeyi naye gano gabeera cheap kubanga ogateekamu sente omulundi gumu ebbanga eriddako oluvannyuma lw'emyaka ng'etaano mubanga abakozesa ag'obwereere n'olwekyo kirina omugaso munene nti ate gaba mangi nnyo ate nga gava mu kifo kimu kwegamba toba nnyo weetaaga nnyo okukola ngaomulaba tukola ddaamu nezibeera nga mulimu munene naguno munene naye era munene era gutwala sente nyingi naye gukolebwa omulundi gumu nomala era gutwala ekiseera kimuwanvu tulina nnyo akwogese ekyo era bakikola obulungi kuba bagenze ensi etegeera engeri gyekikolebwamu kikyakola nnyo accident nga edde batyanga nti ate ebinayabikanetireeta obuzibu.